Endobeso. Ndabo mukanga tunzifuru tifama. Ekimtoro ky'omusiki. Endobeso. Genze mu Ndobeso kanono kalanga. Noti musanvu 283 ne noti musanvu noti 283 beba chiwa General Hardware. Temumukubira nga mugamba Ndobeso. Namugula. Hello. Sebo. Hello. Sebo. Jebaleko. Kale Sebo, nayo jebale Sebo. Nze bampita Mukunja wano mu program sisimuka. Wangambye kukubireko. Bame Mukunja mbadde sabo nyambe. Kuba nina mukazi wange sitegeera bulungi. Ekisooka mbadde naye ebbanga tayagala kunzaalira. Obadde naye ebbanga tayagala kunzaalira yeebuzaabuza ate baŋŋamba alinayo omusajja ow'ebweru nti gwayagala ozaalira ebintu ne bibeerawo nga bimboza omutwe. Ekirala mukwano gundi mukwano gwa Pamela yajja n'aŋŋamba nti simanyi alinayo omwana byonna sibimanyi mbadde nsaba kumundobesezaawo. Nti kiki kati kiki oyagala okumanya omusajja ow'ebweru oba alina omwana kiki? Wange netuwakayo mukulu efudde. Wange Halo. Ompulira? Okuwulira. Obadde oyagala kumanya ki? Yamanyi oba omusajja gyali oyo ow'ebweru gw'alizazaalire oba nze lwaki tanzaalira storage. Ekirala njala mmanya ddala kituufu omukazi ono yali yazaalako oba omukyala yani? Buza n'ebintu ndaba alinga yazaalako. Omukyala yani? Ye Pamela Sebo. Kale, beerako ku simu tovaako. Kale Sebo. Hello. Pamela. Wange. Jebale. Kale nawe jebale. Kakati Pamela oli free tusobola okwogeramu? Kuchoba. Pamela nze ndi musawo. Omuganda ate nga ne mu kizungu mbeerayo. Ojja kunsonyiwa nasooka mu Kiganda ne mala ate ne nkolifayinga ne mu kizungu bempiso ate n'amayembe empita. Yogera ensonga ekkubiza essimu toweetooloola nkuyambe ntya? Nze ndiwo okuyamba. Otya? Nkuyamba mu bizibu ebimu tulabe nga tukwasaganya kubanga nange ndi muzadde. Kati okunyamaze nazzeeko ne kugamba nti neetaaga obuyambi. No. Kakati waliwo omuntu era yampitiddemu nkuyambe olw'ebintu ebirungi byenkoledde abantu era n'obugagga mwembujje amamotoka amataka amayumba bajja banneebaza. Biyamba gwe tombulira amamotoka go n'amayumba ekongo kwebyo kwendya. Andi kyenkugamba mbadde njagala nkuyambeko ofune omwana. Ogambye ki? Obuuse ku mwana. Mubuuse bwe simubuusa ni mwana wa nnyoko bwe sibuusabuusa kikwatirako waloso kisango atonkoya nawe tomalira budde. So kakati anange munsabire busabizi mugambwe. Naddama jibana. Musajja watundo nawe like ebyokola olina bitono. Pamela. Yogera. Pamela nze nkubulire ngenda kuyamba kino sikikola lwakuba nti oba kiki nkikola lwakuba nti nange ndi muzadde abantu abayise mu mbeera gy'oyiseemu bangi kati mbadde nsaba oba ojje ku ddwaliro oba ondagirire wooli nsobola okuyamba. Sagala kumanya wabijjewo na sagala kumanya buzaddewo kuba sigwa nzala nina abanzaala oba okitegeera.
gwe kabera mukakamu banji era batandikanga gwe nga bayomba naye bamaliriza bansimye ne musajja mulungi ate enkoledde abantu banji ab'obuvunanyizibwa ba minister ba MP bani kati ba MP ba minister nze binkwatirako wa kiba kitonnensonyiwa byesonyiwa ebyange ebizibu byange birekese londeka neko nete naku ku mutima nzijukiza kyempisemu ebbanga lino lyonna okulotuuka wano nga siina mwana oloza tekinuma tokaaba kati bakisikaabo manyi kyempitamu ngwe eterize kinnemerera nkugambye ndi Muganda omusawo Muganda n'omubuzungu nja kukuyamba kati ekikukabya kiki kino kyewetekako nakisobola musajja gwe bwe omuntu ogeza ebyama byaffe ne mufundigira nga temutuyambye gwosobola okwebaka ne muwalawo osobola okwebaka ne kitaawo ati sinategeera kati ate ebyo bijjiramu wa sisobola kuzaala kubanga kitange yansiba yaŋŋamba okuzaba ku mwana nga maze kwebaka naye ate nga siriebaka naye kuba sobola kwebaka na kitange wakiri okufa nga ndi mugumba tokaaba mulira wonyambira ngenda kuyamba tokaaba kyanga kitange yansiba nina kwebaka naye nsobola okwebaka ne kitange wakiri kanfa obugumba naye nga sebase na kitange sisobola omusajja oyo nali manya asanga kumbe yali serious kati kitaawo sobola kwebaka na kitange wakiri nja kufa obugumba kitaawo akuzaalira ddala taata nzaala ngamba neebake naye watali ekyo siri kwomba kumpeke ya mwana Neka. Kati bwona akaba nange nkwasa ennaku. Neka. Kakati taata wo yaliwa. Taata wo yaliwa. Omusajja oyo. Taata wo tomwita kisirani. Yasiranye obulamu bwange ekisirani ekyo. Kati Mukunja nze sibitegedde. Mbuliramu. Toyinza bitegeera. Ababiwuliriza babitegedde. Taata kwemonaamona dota. Ate enseri mama wano. Ate uliri ono banna. Gegaliwa amawano gwolabiwa. Endobeso mugiwulidde nakacwa. Bwetyo bwetambudde. Nkibi. Kale, esimu zaffe noti nya emunya 252 noti 5 ne noti nya emunya 252 3 kuchita buli ky'omuziki ekisinga Bit FM. Abasimusi good morning naye bannange omusawo oyo yabadde ayagala asooka avumibwemu kubanga okwesoma kwabadde yesomamu omusawo simutegedde bulungi bambi sitole y'omukyala bambi nkutteko omusajja byabadde anoonyereza okumanya bambi tebireeyo omwana w'abandi mwagala ine ennaku ye ng'omuntu amanya gange mutuuse butubaluweero gyesezekitano naye kyendabyewo Mukunja okimanyi nti abazadde abasinga ebintu balina okukozebwa ku baana baabwe naye lwaki musajja munnange anonye mukazi w'eddagala vumulamuko webale abasimusi mwasuze mutaba mikwano naye bannange musawo webale kufaayo nnyo mmujja mukyama kuba tabadde mwangu bataata nammwe mwefuge okuteekangawo obupakulizo obw'ekisiru obutaliimu bwibanga bituufu byadde ategeeza mamange omukyala navudde Christine ekirimbo ekyotakwali mami Martin ebuddo tokaaba munnaye bibaawo mande ekyusa embaga nteesa bweti kataabuze kisiraani bannange akoze bubi nnyo bannange mulimu abazadde abeebuza amagezi kati gwe taata weegatte n'omwana wo nga kiki ky'ofa enze bannange ebyo byebiwomeneku by'abataata kazibu ekkapa kino naakitwale musajja wattu owulidde embeera mukazi wo gy'ayitamu gwefuna bw'omuyamba ono maama naamwe namaliga mu katale musibe bulungi abasimuzi ono nno basooka kwabulanga bulijjo zikusooka asinziira namama okata mugomba ekiringete mu mpigi nze munnaye kyendiko ndaba ŋŋamba mu nkyalo oyo takigezaako agume bwe kuba kufa ase
kuba kive nnyo okyokwegatta ne mutaba ne gundi oyo kibi nnyo ne Buganda tekibaawo kizira n'okutta kitta oyo nnyina yafa nga tamubuulidde taata we mutuufu oyo si kitaawe oyo alabika yali muntu wa ku kyalo bamulekera bulekezi naye tayagala kubuulira muwala kituufu Mukunja ogambye oli musawo muganda omwana nno mujjanjaba omulabirire ono maaba breaka wala